Amoti umbalanguzi Amoti umbalanguzi celebrity comedian ngwe manyi takomyao kusonga za fresh kid na ina avayo na yongera okuba ko byatulambulira tugezaako kuba buli muntu wenja olu ajana yogera kusongezo nabade ko na Amoti nga tu celebrating nga twabade ku text bar nga ntamude ko out of field twali tulimkukuza birthday yo mvubuko no DJ Mulo tujamu tukako Mulo ya tusidwali de koma ene miaka 16 Oni meka meka. Ba kuzala mwakati. Anyway, naye avudio na bako byogera ku nsonga za minister. Neza fresh kid. Na tugamba ndi bane minister aliko omwana era yeberede mafune kuira byokola ano ne kuvu. Katulebe clips ezo omkulu Amoti Mbalanguzi na kadeke twamaze nenga ina byatunyonyola. Katumulabe, very, very funny man. Nemo mula mabulabe, ali so funny. Anyway, katumulide. Kati, awaluwa mvubuka afuse nsonga, wama ita fresh kid. Minister wabana, awavubuka, nachu wala chiyo. Yavudeo na agamba, kata kumula baku stage amusi. Wacho gira, otu gamba. Walwe chintu kata saa kustopinga. Walwe chintu kata saa kachi. Emiliza, fresh kid, ense mulabe. I'm going to stamp. Yeah, ensonga ez'omuzuulidde ez'Mbalanguzi ngageza kutunyolera ku nsonga za fresh kid era na aliwa mune fresh kid aga minisa isonye fresh kid amuleka yimbe akole sente yewerere ebintu bitambule nga bigenda maaso oyo Amoti tetwakomyawo nga tukyali ku text bar twafunye omukulu DJ Mulo that young man yabadde akola birthday ku text bar DJ Mulo
na ngawo omulabo afana nawo ku screen. 2-1-0 Yatugambye aine emyaka 16 ja celebrating. Ekyasoka okutwewuunyisa nga tamanyi na mahago yakola ki bwe yazaalibwamu. Naye nga good of her, abantu bamubeereddewo bambi DJ Mulo weebale nnyo kubanga wasobodde okubanga okikuba. Omulembe guli tetwalabanga nnyo ba DJ nga baakabi ng'abomulembe guno ne kati omulembe guno ba DJ man baamaanyi era bwakugamba nti ya meeting yo music man oba okiguddeko. DJ Mulo katumala omulaba n'ensonga z'emyaka 16 zaalina naye nga ddala. Emyaka giri 16 oba giri 26 nga yadde yerabidde mukwata baina muhango yazali Mulo oyina emyaka eme oyina emyaka mmeka bakuzala mwakati Waje Mulo oyina girlfriend Waje wale ku mukaka wale girlfriend uri omweganye Ola besara mno muntu be girlfriend eta sadene bachali bange ba moti bacheka si Sako mya one muza kusonga za Caroline Maka ono mwana akola ku Spark TV Kwa hiyo mwenye kubeda besu dia nga tepamuwa kuchido. Ulambuza kusonga za Caroline Maka. Unakula kula hivu waya. Na aze gana. Na alimu kwa kwenye chanyunyula. Yeah, right. Pate ya jumbidu wa mtuwe nja ulobanjo kwa Dax Cartel. Awaze kusonga za DJ Mulo ku birthday. At the same time ni Suspect Laser. Na ina avayo no mwana. Lumuja kufuna mwana nwane Suspect Laser jibuja kao. Atuhuli vihao. Atamuza ta music way. Bibanda abamu kubana bato abaze ayimaka imaka kubaita nakolam abaze ono music industry Uganda ba Suspect Laser ba Grenade ba Johnny Black ba VIP je mugo mjiji gwego anyway je twabalinga tutambude muko nitugeza kutusako ensonga ezo Emmanuel Wendy okutusako ebyo byota kumanya Axel Uganda milimu jejiri geno vuka we naoli ofuna omulimu obyekenge je weyambam at the same time Sheikh Bluhan kusonga ze mixa na gamba ulichokola chino kwa mumukisa kampo mulem tulabe enda ba DJ te baberanga ba celebu nga gwe chintu chino chikozo why no kole kwa kunera kira kuba kwa saka ita muna aba sokwa ya ba ni ba ni ba ta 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 Jangan ada yang enggak, oke. Omani kami.